Mwenza wandi senagamba bwati na kama tino help us as and class monitor. I'm single but ready for marriage. Is it God to show me a lady? Oh, I see myself. Because I've prayed to God long, but he hasn't spoken yet. What can I do? Lulimi lufote fote. Omuyizi agambye nti siruchami akamaluku popayo. Agambye nti ali bwannamunigina naye ng'ate mwetegefu okuwasa. N'agamba nti naye Katonda y'alina okumulaga omukyalo w'okuwasa oba yasobola omwerabira n'amaaso ge. Kubanga agezezzaako okusaba Katonda naye nga Katonda tayogera. Amusabidde akabanga naye nga Katonda tayogera, tannaba kwogera. Kati yeebuuza akola atya? Pastor ono mwana wa bulenzi, amaaso ge Katonda yagalina oba yeerabire? Omwana wa bulenzi muwala ayagala kuwasa nti abuuziza nti is it God to show me a lady? Okay. Yes. Kuba neerabire n'amaaso gange. Mukama yakuwa amaaso ate wayi nyonyola. No, of course kyabuuza kirimu. Ekintu kyabuuza kikulu. Kubanga ng'omusajja yenna kikulu nnyo okufuna omukyala naye ate kya buvunaanyizibwa nnyo okubanga omukyala gw'owasa oba gw'ogenda okuwasa ng'ali mu kwagala kwa Katonda. Kubanga ebyawandiikibwa byo biri clear. Katusooke tubirabe wano, tudduke mu ngero essuula y'ekkumi n'omwenda. Tugenda kulaba olunyiri olw'ekkumi n'ennya. Bw'otuukawo ng'ombuulira mangu. Engero essuula y'ekkumi n'omwenda okutuuka ku ssuula y'ekkumi n'ennya. Naawe pasita olimbye nnyo. Ngere ssuula kkumi na mwenda okutuuka ku y'ekkumi n'ennya oba olunyiriri lwa kkumi na tuli mu ngeri essuula ey'ekkumi n'omwenda olunyiriri olw'ekkumi n'ennya ate munnasihomwanabadde sidide muleka kutubuzabuza ti kutujja ku mulamwa otuseewo wendeawo Bayibuli egamba bweti agamba nti ennyumba n'obugagga bwe busika obuva eri bakitaabwe naye omukazi omutegeevu ava eri Mukama. Osobola okusikira obugagga okuva ewa kitaawo era n'obeera nabwo. Osobola okusikira ennyumba okuva ewa abantu bafa ne baleka akawunti liryani ne bazirekera abaana amayumba bagaleka mwana najja n'atandikiraawo motoka ya kitaawe n'atandikiraawo ebyo byonna n'ebintu ebikwatikako tusobola obbisikira. Naye Bayibuli egambye omukazi omutegeevu oyo kitaawo si yamukulaga, nnyoko si yamukulaga, ne pasitawo si yamukulaga. Ekyo kankigatteko nakyo. Ne pasitawo kama tasobola kukozesa pasita wange si kyangu. Pasita asobola obbayamba okusaba okukakasa ekiriwo naye pasita saagala obeere pasita alondera abantu abagenda okufumbirwa n'okuwasa. Ontegedde maama? Olw'okubanga mu kyaki olinamu kkumi na bataano bakyala basingo ate olinamu abaami abiri mu omu n'ogamba nti oli engeri gyali omuddugavu ennyo twala ono omweru yeru oli engeri gyali omutonotono naawe ate oli sayizi ntonotono mugende ono oli wa ggwanga ki? Nsoga aliraana omuganda ow'eggulu agende n'omudinka kubeera eribalira ebyo
Aye senga wechali bana yo senga te wali lutalu baba singo mechaji ngati wakuganda. Senga wechali pastor. Ngati yino obuyenza abasumba. Kati lwachi nsabira basengo mwaka mulamba. Abana bali awona asobola no. Babo bisibo. Oli anonya nona ano. Kati bonno bamanyi. Kati bonna bamanyi. Bonna bawerezi. Balukuka. Andika kati obuzibu. Bobu no wanu. Anti chitu siba chinejaya wani. Omukazi omutegevu. Ama ya chere. Tava wa pastor. Kazi omutegevu tava wa tata wo tava wa mama wo na yomu kazi omutegevu averi mukama yoka basi tachoso bolo kola kukunganya bana abo noba gaba na imuji tugende kwa maso gamu kama muji noba wa tipsi mwino kubera bwe muti mwino kutegera Katonda mchawe chibi mwambale bulungi muulirize Katonda ngotuso okulonda kwa gano noba yambo kubaza mkube ili obwa Katonda jiba gendo kusanga bapati nazi babwe abatufu ugugwe mulimu gwa pastor ila uwe tukuma bwe kituuka kukulonda gana echo balina kweronda yonga bo bwe bamala okweronda ne balyoka bakola ki ne bakoma wena ne bakomawo ate era pastor buvunanyizibwabo abaana abo nga bazze maaso go okugenda maaso ga mukama ogayi mukama abaana bano kiki basiimye kabina kuli yalingedde motoka gyavuga oba gwe wabagasi obo chiteke delirian abo tuba ogenda nga mukama tabirimu ogenda okujira bwoti nga mukama aine ensonga obo chiteke kati abasumba tutegere responsibility yaffe bwe tutandikira kubaana bano newa wetukoma kubanga bami tegere obuvunanyizibwa bwaffe tulekerawo okukanda abaana omukyala owasaddi omwana omwana oyo bw'olaba tannawasa muzzeemu amaanyi mugambe mwana wange nyimirira Katonda mwesigwa ajja kuwa omwami muyambe n'ebino ebigamba oluusi abazadde kale okaddiye twakuteeka mu ssente zaffe ekibuuzo kiri ekyasuuzi ondoozi owulidde omwana bwagambye kwegamba kati omwana ali ku pressure otuuka n'ekiseera nga n'ewammwe tokyayagala kuddayo kubanga omanyiwotuukira wonna bagenda kutandika kati omugezi era bangi babulidde ku kibuga atuuka naga nti owaayi nze sijja kuddayo mukyalo gundi yafudde muziike maama w'omulwadde kamusabire oba okitegedde abaana ne batuuka ku kibuga ne balemerayo lwaki batya okubabuuza ebigambo nagenda ku mukyalo nga sinabakufumbirwa ne bambuuza naye ddala omaliridde ofe nga tozaddeyo wadde ku mwana naye nga gwe wali okyagala nga nkyali na mutu ndi na mu 20s okitegeera ebanga ddala omaliridde ofe nga tozaddeyo wadde ku mwana bali batuninbwebuuza lwaki mumbuuza sawozi tofumbirwa tofuna lubuto gwe tukimanye nti batuufu eri mukyalo myaka 12 omwana aba azadde mukyalo emyaka 12 genda okutuuka 14 nga abaana 18 abaana 6 kati oddeyo oli wabiri mwena kati oli wabiri mwenya tola ndi obaako ekikyamu voice nkyalo navaayo ekituufu kiri nti omukyalo omutuufu Katonda yeka yakola ki yamugaba era yensonga lwaki nkugaye nti kikulu nnyo omwana ono ekibuuzo kyabuuzizza ebintu byonna tubifuna niye bwe kituuka ku mukyala Katonda yeka yalina okukola ki however kiki enjagala okuleeta nti ekirala kye weetaaga okumanya nti Katonda kituufu yatulondera abakyala oba yatulungamya oba yatuyamba naye ate kkanisa tetutegedde makubo ga mukama Katonda ayogera atya Katonda alungamya atya ekyo nkisanze nnyo mu baana abaana tebamanyi Katonda bw'alungamya era kyepola bakati awo gwe tulina okuyambira abaana bano naddala bano abagole ba Yesu nituba nga twogera nabo okubabuulira ekituufu olina kusooka kuyimirira otya bw'omala okuyimirira olonda otya omuntu ekyo kikulu nnyo kyo kikulu nnyo ku mwana nga akyali singwa so Katonda ayogera Katonda alungamya bannaye Katonda waffe waddala nnyo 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 Katonda waffe waabuliwo nja kuwa example kati nga okwagala
Katonda asobola kuteeka buteesi kwagala mu mutima gwo. By the way, kintu kye bayita okwagala eri omuntu, ndowooza kye kintu ekisinga n'obukulu, kiri so basic. Okwagala? Yes. Kuba kati ekyawandiikibwa kigambye nti omusajja alaba. Tetuna kisoma. Kanji basomere ndyoke nkinnyonnyole bulungi. Tuduke mangu mu ngero esula ye 18 olunyiriri olwabiri mu ebbiri. Engero esula ye 18 tugenda kulaba olunyiriri olwabiri mu ebbiri. Bayibuli we tubadde. Atubadde mu actually page yemu totawana kubikulate walala nawo wenyini olunyiri Bible egamba bweti agamba nti alaba omukazi okumufumbirwa alaba kirungi era afuna okuganja eri mukama akola ki alaba kirungi era afuna okuganja omuntu yenna alaba osobola okulaba mu buliwo nga si kirooto ate osobola okulaba mu kirooto oba okitegedde naye bw'obanga olabye physically nagana amaaso gano agaffe gano agali akawunga n'ebijanjalo agali ya greens ne carrots ne galyoka galaba obulungi tuyina gano agali ya carrots ne greens then ne galaba bulungi bw'oba otandikidde eyo kyembadde ngezaako okugamba nti ekintu ekisinga obukulu naddala omuntu ono alabisa amaaso ag'okungulu okwagala abasajja bo bakitegeera abakyala tuli bangi naye waliwo omukyala ayitawo n'asigala nga obwongo bukoze eki bugenze obwongo nga busootinze entununsi ne zimukubirawo oba okitegedde naye ng'ate bulijjookosikwesiga kubanga n'abaana abaaka asobola okufuna kwayiseewo n'ate newadde anti kaakati ngezaako okunnyonnyola abasajja bo bakitegeera muwala kwokwagala oyagala omuwala ng'oluusi talinaagalaabaali awo yinza okuba tategereke naye ng'omutima gwo gukoze eki lokinze si yaina ssente nti ziri awo si yemweru ennyo nti ali awo kugamba naye kubanga kwokwagala okwagala okw'obwakatonda tekuli ku bino bw'oba yalina akabina kanene ate entumbwa enjeru ate amaaso ga glory baani amaaso glory oba okitegedde naye n'owulira ng'omuntu omwagala okwagala okwo kukulu nnyo naddala eri omusajja kubanga tekukola bukozi relationship naye kwe kuwanirira n'amaka omuntu n'omwagala bwagazinga bw'ali okay ekyo kikulu nnyo naye kikyengezaako okugamba okwagala oku bwe kubanga kwe kuzze kubanga nkugambye awo mirundi egisinga omuntu omulaba bulabi n'akusanyusa n'owulira ng'omwagadde ebyaddala oba ayambadde atya oba atya gwe ng'owulira omweyagalira oba asabira bwawubawa ng'owulira oba mweru oba naye ng'owulira omwana omuwala omwagala kati okwagala okwo okukulu nnyo nnyo naye kikyengezaako okuleeta of course omuntu bw'afuna okwagala okufaanana bwe kutyo ng'olabira ddala tekulina kyekwesigamyeko nti kiikino okwagala okufaanana bwe kutyo kutera okuva eri katonda kubanga katonda kwagala era okwagala okufaanana bwe kutyo liryani omuntu bw'omutunuulira omulaba nga mukyala wo tomulaba ng'ono gw'oyagala okutwala osooka okozese kati kuno okwaka kw'ogambye nti abaaka bwe batyo kati abaaka awo woyawulira okwaka n'okwagala omuntu ayaka ye awulira ng'ayagala kutuuka ku muntu oyo ategeerekyo era ye ne bw'atunuulira omwana omuwala oyo atandika mmulabamu eriyo eyo oba okitegedde ono ayina okwagala okwo bwakatonda bw'atunuulira omuwala amulabamu matiriyo ekola amaka ayaka matiriyo y'amaka ye si gy'alaba mu muntu ye alaba matiriyo yakwegatta
Enja ulo jirabi. Aha. Kati okwaka. Okwaka tekuveri mukama. Okwaka kuveri sitani. Okwagala kuveri katonda. Era omuntu akwagala ebyobwa katonda. Aba reddo kuguminkiriza. Chona chechiri. Oba banga chi. Naga tewali buzibu. Kubanga ye chigendererwa chi. Aba anonya mchala. Aba tanonya kwegata. Ono wo kwegata ya alaba angesawa yona. Kugamba kino bwe kitaba awo. Afa. Aha. Njabulo jirabye bulungi mama. Aha. So, lwaki okwagala kuno kukulu nnyo eri gwa gandi nze mukama nze chi kubanga bannange abakyala tubalonda oba abaami tusala wondi ono yanabeera omwami oba mukyala wange. Naye waliwo ebintu ebimunga birungi. Naye lwaki nnemedde nnyo ku kwagala kuno? Kubanga jjukira okwagala kubeera mu gwe gwaya agenda okuwasa. Kiringa era bw'olaba naffe abakyala. Bw'oyagala omusajja n'omutima gwo. Otuuka mu maka n'oba n'ekisa ekimugumiikiriza. Kubanga okwagala kubwe kubanga kuli eri omuntu omu. Abalala bonna kugamba ate tekubaayo. Bwe kuba kwaka. Oyaka kuono, noyaka kuoli, noyaka kuoli. Kugamba toterera, omuntu ayaka taterera. Obo chitegede. Aha. Kati, waliwe bintu ebimu bietu, of course binji bietu sinzira kukulondo omuntu. Kati ingona agambye ye mukama tayogera. Kugambi ayinzo kubata na yogera mchiroto, ngabu usubira. Kwa katonda takoze sabiroto byoka. Buna kuwabuwe kwa agala. Omuntu gw'oyagadde okwagala kuva eri Katonda bwe kuba nga si kwaka. Kati okwo kwe tugattiriza bino ebirala birungi naye ate sibi kubanga byo saawa yonna bikyuka naye kino ekikulimu gw'oba osobola okikola ki okisinziirako kubanga obeera shuwa kuba kati for example osobola okwagala omuwala olw'okubanga naye jjukira ekyo tekiri mu ggwe. Niye ba mekabe tutunda na atuka intisa. Chitofu. Walio bida biyeko liriani. Nyo. Oli na atuka wakange biyo kutia katonda. Sibi yevichamu kwa atako. Chitegeza boba wa mwagala lwa kutia katonda. Hukua gala kwa uwe kugendo koma. Ulabu. Mbulabu. Hii. Mwano mwalo ya asaba banange. Asaba. Newera bidandi atebo mtu ukamaka. Amumaka te kuba kusaba. Rama sekete bozine na kera kumacha mumi sana kusaba paka chiro kusaba. Pastor Betty yabi tuganyi. Evi, aha. Yabi baganyi ati ya mama. Mandaba abie service bitakomu. Aha. Kasira tutudaa wu uli mkusaba. Uli mkusaba. Tuli mchisenge uli mkusaba. Uyo. Uli mkusaba. Aha. Kati yeyo matiri yo ngu umuntu nunji ni ya tebu utuka waka. Well, okusaba kurunji mumaka. Neyo omuntu asobola okuba omusabi ate nga talina nambala ekola maka. Okimanyi ekyo? Aha. Tuyina ebintu kati nga figa. Lilian, si kibi kufumbirwa muntu nga mulungi. Mwana omuwala ayina kawato. Kwegamba bw'atambula bw'ati nga kyekyo. Akabina kakomeri. Liiso lyonna ddene bweriti mu kiwanga atunula n'ogamba nti bannange. Abo banyuma. Era kupate bakola. Nebwali agaliki nakuyitako naayogera tofaayo. si kibyo kufuna omukyala nga mulungi. Kirungi kisanyusa naawe amuwasa osanyuka ne bw'omutwala ewammwe baga nti konka wini yaleeta omwana. Ego. Okitegeera. Buli omu akuba mu ngalo naye. Ekibuuzo kati bw'ona omukwano olwa figa kati abakyala atuuka ewaka n'azaala omwana omubabiri olubuto ne luyiika. Nkugambye. Oba okitegedde. Ate omukyala nga nakawere ali akabaketi k'olumonde n'anywa fulasika y'obuugi wali kati agenda okuva mu bwannakawere ng'ayongeddeko kiro nga mukaaga. Ng'ekifuba kiringa kya muvubi. Ekifuba kigaziye. Akabina kageze olubuto luyiise. Agenda okuzaala omwana owokubiri nga figa gye wamukwanirako. Nga tokyagi n'okugitracinga tosobola gitracinga kati aha kati bwali tuukaawo ng'ate wamwagalako figa. Nga bitamu olwo ebbeere nanti lyonna lyonna libanuse liri liti. Aha. Kwegamba waliwo ebintu nga birungi.
naye ng'ebyo twongereza bwongereza ku kiri kye natandise nakyo ekyobwerwa abaana kati banaabajiikiriryani si bakeberenga lolabe baana banaabajiiki tubakyekengera ku ngalo na bugere naye wano mu feesi tosobola kumutegeera omwana n'ayaka bwati kakati mugenda okutuuka awaka embeera nejyegiraagira mu bweti ng'akaboksi ka jiiki temukyasobola kasuubula ogenda okwetegereza omwezi okuggwaako engalo za bulaaka kwegamba nga yenna afuuse embalabe ziyise buli kimu kyonna lwaki sikiini eri waliwo ebyali bigimentaini nga kati by'otakyasobola kukola ki kugula by'otakyasobola afuuse wabbulu kakati takyategeerekeka kati ku bbulu n'agattako olubuto okuyiika n'agattako sayizi wagula sayizi 14 kati ali sayizi 32 biba byantamye ddanzi kati oyo oba okyamulaba ng'omukyala anti olwo kyewamuleetera tekiri kati si kyekiriwo naye omuntu atutte omuntu olw'okwagala n'abasajja tugezaako bagamba bannange omuntu waba akufumbiddwa ng'olubuto osobola odduma enteyininga kikuume okitegeera kikuume tukulirawo ng'olubuto olumenteyinizekakati ebyo tubutuuka eri ne lwewaggula nga wali ebyo si kibyokubyogera liryani naye ojja kubyogera era omusajja atuuka ekiseera olubuto luyiike sente zeeyongere lubuto luyiike tamalizimbe obulago obujjule kati onookola otya onoomuleka olw'okubanga yageze pasita nze ngenda nakuwomuzambi otandise okwogera nga mmaliriza njagala okumaliriza bwe nti okwagala kubikka ku buli kintu kyonna mukyala oba omuloosa oba tomuloosa ekikulu olina okwagala gy'ali waliwo compatibility olaba mukwatagana bw'oyogera ku kusaba akutegeera bw'oyogera kunoonya mukama akutegeera atya katonda ali redi okubanga afumbirwa ali seeti ebintu bwe bityo tubiteekeko nnyo omuntu bw'otyo bw'omulaba yadde oba tomuloose yadde tebakuleetedde birooto naye omutima gwo nga gukwataganye kati okwo kwogatta biri ayina entiisa ya mukama asaba alabika bulungi ebyo osobola okusalawo omwana omuwala n'omwoyo omutukuvu waali otukakasa bw'omala okusiima omuntu oyo buuza omwoyo wa mukama omugabe omwoyo wa mukama nze nga nze mwagadde naye gw'olaba otya ali atya checking mukawo ajja kubikulira akubuulira ekituufu ng'oli owajja omwoyo yamugamba oyo siwuwo n'agaana yes era bw'ayogera n'agaana nti siwuwo ajja kwegaana olubuto ng'ono takiraba kituufu so pasito maliriza tonategeera nategeddedde ebigambo byonna byoyogedde ngenda kuddayo kusaba mukama aleme kukyusakyusa figa z'abaagalwa baffe kubanga nakyo nsonga nkulu pasita tubaagala nakyo kitusikiriza mu ngeri emu oba endala kale mukama akumpeera omukisa pasita bete ekibuuzo kino kijjawo omezi agambye nti mukama yeebazibwe abasumba n'agamba nti ndi mupangisa nsasula ssente ez'obupangisa n'amazzi era amazzi ngafuna bulungi kirabika amazzi baagasalako naye ffe tukyagakozesa simanyi oba landi lodi agasasula kati mbuuza ekibi kya landi lodi kinkwatako pasita bwe mba ne landi lodi ngabba amazzi ate nga nange ku mazzi ago gabba nange kwenkozesa nga nange sisasula oba amasannyalaze nga agabba nga nange kwenkozesa naye nga sinze ngabba obubbi bwe bwina we mbuyingiriramu okkiriza nti ye nanga era kati anaabuuzizza ekibuuzo ekyo ddala mutuufu era akibuuzizza agenza okuwulira nga si kituufu kyalimu alaba bambi nga kimulumiriza kibi kubanga ennyumba gyasulako aki amazzi bagabba bubbi gamala okusalwako bwewaawe yasasula ssente naye ennyumba gyasulako ebba amasannyalaze gabba naye yennyini mwali mukwano bayibuli etugamba etya engero mmeka engero 3 3:3
agamba nti ekikolimo kya Mukama kiri mu nnyumba ey'omubi naye awa omukisa ekifo abatuukirivu mwe babeera. Kati mukwano ekifo ekyo mu nnyumba mumwoli mukwano nnyumba zaaki za mubi, tasasula mazzi, tasasula masannyalazi, ate nga mu butuufu alina okusasula emisolo egyo nagyo kya bwa Katonda. Olaba ne Yesu yagamba Peetero tigende nga babanja emisolo, namugamba genda ovuba ebyennyanja tutunde tusasule emisolo. Emisolo obeera mutuufu nnyo okusasula, bw'otagisasula mukwano oba mubbi obaako ekikolimo. Kati mukwano ennyumba gy'osulamu landlordi ye mubbi, ekikolimo kiri mu nnyumba eyo ey'omubbi. Kati tasuubirawo mukwano okulaba omukisa, nannyini nnyumba akola ki? Agisigira ekikolimo, tasasula masannyalaze, tasasula mazzi, ate na mu nnyumba mw'oli kati mulimu omukisa Katonda gw'ogenda okufunamu, era ogenda okulaba nga nawe otawuga kiri nga liri yani. Osobola okugenda n'osula ku nnyumba naye ennyumba nga ki? Yayiwa omusaayi. Ennyumba tosuubira kulaba mukisa naye gw'oba wagwiwa, n'otandika okubanga obonaabona sente teziraba mukisa, olumu bizinesi zonna z'okolerako ne zifa naye gw'oba wayiwa omusaayi. Kitegeeza ki? Ennyumba eyo teri mu mukisa, eriko kikolimo kya Mukama ekyaki ky'okuyiwa omusaayi, eriko kikolimo kya Mukama eky'obubbi. Kandi olwo tasasula ki? Kati naawe mu nnyumba omwo mw'oli mukwano. Bayibuli etugamba etya mukwano? Kati ndiri anitugeze osobola okuba nga olwaleero omanyidde dda, kati onakimanyirira nti ennyumba tesasula mazzi, abba mabbi. Kati tugeze osobola okuba nga omuntu nkuleetera engatto oba gundi otunda engatto n'ekimanya liriya nti ezi engatto obanze be weetika mugugu, ekigugu kyaki? Kya bosiwo. Bw'otuusa n'osobola mu bbeeyi bbiri n'oleetera z'otunda, era nange neoleetera nekugamba leeta, n'ekimanyira ddala nti engatto zingula obanzibi. Okitegeera? Nze situtte zaabwe nkusasudde ssente naye ate engatto nzibe. Kati okiraba naawe asasudde ssente naawe ogenda funa ekikolimo oguza ebibbe. Okitegeera? Naawe ofuna ekikolimo. Bayibuli osasudde naye oguza ebibbe, okitegedde? Okimanyi nti oli abba nzibe. Bayibuli etugamba Zabbuli ya 5 mwemeka eya 5, Zabbuli essuula eya 5 twanguyamu lwakati olunywero 17. Tikubanga okyawa okuyigirizibwa n'ebigambo byange obisuula ennyumawo. Kati oyo kiraba omuwala abuuzizo oba mulenzi, mwana mulenzi, bambi yawulira okuyigirizibwa olw'eki? Ebibbe bibi ebibbe ekikolimu n'akitegeera kyavudde abuuza, n'ebigambo byange obisuula ennyumawo. Olw'18 bwe walaba omubbi walagaana naye era wassa ekimu n'abenzi. Kitegeera? Kati olabye omubbi, kati mukwano ogenda kwenenya olwaki? Olwa landi loodi olw'obubbi omwenenyese. Ogambye Mukama saasira landi loodi ennyumba gye nsulako yagibbi, landi loodi mubbi, omwenenyese osabe Katonda. Ojja kwesoma ne Zabbuli emu emu byalina omukisa, tatambula naki? N'abantu abalina ebibi, atatula ku mmeeza, atambula makubo g'abalina ebibi, agababbi, atasula mayumba ago. Agamba nti ki? Yadde okutambulira wamu nabo, yadde okutula ku mmeeza zaabwe, kyalifaanana ki naye? Akyukola ki? Alina omukisa, alifaanana ng'omuti ogwasimba okumpi n'amazzi, ogubala emmere yaago ku ntuuko zaago, na buli kyakola kiweerwako omukisa. Okitegeera? Agamba nti naye ababisi bwe batyo. Okiwulidde mukwano? Kati ogenda kusaba weenenye ku lalandiroodi ate osabe Katonda, kubanga singa agaana okukyusa nga ddala olabira dda tasasula amasannyalaze mubba mabbe, abba mabbe naye gw'osasula, asasula abba mabbe eri kampuni ebanja, temusasula. Kati naawe obanga tasula ennyumba gw'osula zibeeramu ekikolimo, Katonda aleeta ekikolimo, ate naawe gw'okozesa kuba ekirungi fe abalokole. Amazzi ne bwe gaba mazzi ng'ogatadde mu gundi ogagattamu omusaayi gwa Yesu. Ntiriyani waliwo wadde ogattamu omusaayi gwa Yesu era kisigala kikolimu, olina kuva mu kibi, olina kuva mu kibi nnyabu.
ye nyabu nguba tigukola uu kati ono chali no kukola kwekola chi kwekwe nyabu gara vanga bigani lili yani chali no kukola nga umusa jatachusa haina kusaba katola mwesi ndi kusi mkwe waliwe nyombe ndufu nga buliomu ya kawwe newezi walumu bili ateni waba wonga ya derumu emu nga mazigali muruji angarandi odi taba ngirula vya delamazi agasa sula mubutufu wago choli no kusaba umoyo mtukufa akulunga mikunyombe ndufu iziri kumkisi zitali kuchikuli mchabupi ichesile nyombe ndufu mkwano choli no kusaba umoyo mtukufa ajikulunga mieko kuluma kutomeleze zogu binawe sigendo kolaji ukusibila mchikuli mkwano ni nyumba yu wafadambu binetuwene nya nyingilo uomo bi atengu msasula na sentezu inonye nyombe ndala mwe mtukufa jakufu nile nyombe ndala eno jijona la vila kwa mkisajia zili bulonji nga vyo ya kawo chi wachikoli mita ya mazingu nane mito ine iyo kila yoko ofisi za wene wesa ine usasuri olaba lili yani katimuli muna abantu bano nga basa sura mita nga yonabo na wamu ya kawo ba mazi na yenga bambi ya wamu akwa sa chitono yesi vila kumini mwji ni asi wamu ye kamu nyumba wane mchalo yiva kola katatino sanga ngona abalala boba vili mumu nyumba basi baba kakoze saba fula singa ama sanya ziba fumba kukuka fumba kumabini kaba fumba kuchi katino sanga nga yandi sasudi goi na kusasura mtuwaru gumu omwezi bali wakoze sabi una basi wawo bali na kusasure emituwaru satu ove bili niwisa nga nao wakara kusasura gumu ni waka sarako katichegiri na wasasura mubutufu chitegiri ntikukoze sama sanya razi agasente wezi tizisa sule na ugena kwa mshikuru mbano wabasale kama sanya ziru wakuba kwe na ugena kwa kechikuri mumkwano sasula ebintu bilu ngabo inoji sasula ya demwe gasene vana mwe mwakama liuka kuongisa mkwano ah basa betu ya nzanyo tu ya nze yeo kutuzi ula maso kusongezo gasena wakuta ngenda kusabotu watu zovulokozi otusabide nesale fundi kila mdashi kemuyuka inyawo Kati tuwe wazanyo mikwano mwena wabade umu programu ino mkama wawenyo mkisa ila kansabe kwa ya gara kukulokoka kwa ata mchufuwa juke kasera kukuloka kano mkwano kasera kano ngabu karaba kilizo luna kuruwa liru gamba ayi yesu uruna kuruwa liru masima teke denti kwe mkama ila kuobula mwangu uruna kuruwa liru nzikiza ni mtima gwangi ukwevo utukirivu ila njatula naka mwaka angi ndoko si sangu la manyaga nge mchitabe ichabafu ugawandike mchitabe ichabalamu ila umpo umoyo umtukufu ajatule mbula mwangi yesu anja isebo icho na ichivicho chawa anja gaze ibiru njivyo kenda wa mkisa kunsi ate nyingine mbua kabaka baka tonde yo mguru chukuchu wageno kuteka teka mwili nyera mkamu wafi yesu kamba sabire chitango mlonjo mwesi kwa tata mkwe vasa uru haba nabo mkama abate wonga babuliza mkama yona jiva sinzi de tata ila bateka mikono jonga mbonga msego mana kuendiga yesu tata katona baka tona kasera kanu mkama indu adenga ziita mkama leko mwe mtu kufoba vike msego mana kuendiga ba kwete mwili nyeri ya yesu tata buno basinka na balu kwa seba nywezi nechisaji katona baka tonde ila wawo mkisa mkwanu wangi sebo au basinka ne mkama abaline naku ama kagatavu se tata tereza mkwanu wangi abaline mabanja sasura yesu abaline duade mkama wunya ila lika mkwanu wangi tata chisaji chubele kubula mugwa mkama babere baramu tata ba wangale ate barabebiru nji kusikuno ba ingire ne mgrumbu wakabaka wakatonda obutagwawo mulinyera mkama wafe yesu amina.